الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الشيخ Allah subhanahu wa ta'ala ine cha magero chimu nga chikuru nyo okusinge bya magere bila ono bya yogedde nga teyachiwa bitabo bilala byonna teyachiwa bible teyachiwa injili teyachiwa zabur teyachiwa na taurat seka sikutegedde bulungi kibuza wanoi cha magero chimu nga chikuru nyo nga Allah subhanahu wa ta'ala yachiwa Qur'an ngati yachiwa bitabo bila bisigadde Allah nga yachiwa Qur'an seka Qur'an techusiwa nga bitabo bila bisigadde nacho chikuru na yakadde kakuweddeko nandi subidde obana ndi agaddo gamba abatuuliriza ndi Qur'an kya magero kyelina ekikulu ennyo ekwati wa mumutwe yonna ushegedde lwali roboleta omukulembeze w'eddiini endala yonna ne bw'omugamba okusoma page emu ya Bible mu mutwe tasobola gisoma naye abaana basoma Qur'an ne bagimalako muki kyamagero basi kyamagero kikulu nnyo Allah teyakiwa bitabo birala byonna bikolaki sigadde awo nno kye bayite ekirinnya mutikka kye tulimu olwaleero tugenda ngeri ya lukwakwayo oba mpayo payo mumbere eyo tekindolero olw'okuba obubonero obwo obusudde so nga ate ow'ekibuuzo abadde ayagala obutwale n'obumuganira nze tekindobera kubuuza kibuuzo kiddako era saagala ofaananeko ng'omusajja eyalemeddwa edduwa ng'afuluma ewuwa agenda ega nti bisimillahi tawakaltu ala llah wala hawla wala quwatan illa billah n'otambula n'ogenda yeduwe manyiddwa nnyo era n'abanaabatulaba pakindi yii eddi mulimi yete eyo muluta kale nno ekibuuzo ekiddako kiri gy'oli kigamba bwe kiti agange eswala zino zo zisikibwa busikibwa tezisindikibwa seka sikutegedde bulungi zisikibwa busikibwa n'ebibuuzo bitubuuza totera tobitegeera oba batobiwulidde kubibiri kiba kiki bampulidde seka naye nga si nga totegedde ekibuuzo oba tokitegedde si tukiddamu okuddako nga tokiwulidde buwulizi awo tukiddamu okiwulidde kati saagala kuddamu ga nti sikitegedde oba tokitegedde nga tugenda ku mulala tugende nti eswala zino tuyina mu swala okusika n'okusindika ekyo kyatukkirizibwa kiyitibwa jamuu ataakhiru watakdimu naye zino eswala ezo tugambye nti zisikibwa busikibwa tezisindikibwa tuyinamu eswala ya dhuhuri tubeeramu asuri netubeeramu neishaai eswala ya dhuhuri tugisika netugisaalira ku ki tusobola ogisika netugisaalira ku asuri okwo kuba kusindika ekibuuzo nekibanga kiganye ekiyitibwa okusika kuba kuzza mabega ate okusindika kuba kuzza mu maaso kibuuzo kikulemye era nga tujja genda ku mukulu atudde wakati kati awo obadde olina kyoyagala okwongerezaako tewali omukulu alodde naasinga omugoro okuloola kale nno ebyo nno we bitewebyera kubukedde omukulu ali wakati amannya balaba umaru balaba agambibwa ati ono abuuza tyamanya g'omusajja eyasinga banne okukwata hadiisi okuva ku mbaka sallallahu alaihi wasallama nga yeyasinga ku balala yeyatiikirira nnyo ag'obuzaale omusajja oyo ye Bukhari
Bukhari yakwata na Bukhari achulide nenga chokoze chote chiri iyo na akatono na batulaba mpulide basube beshoza ngabaga ndi yii Bukhari ngati yalaba kumuvaka kwa Bukhari teyali sahaba kale wali nambi Abu Huraira songa atama nyira sigemba denjagala kibuzo tujira tuchacherekene era mukwaso muongere yesebo Qur'ani wangame njo jimanyi bulonji sebo sijimanyi bulonji Qur'ani jimanyi Qur'ani kye kitabo kya Allah ekyasibwa kuva mu guru eri kyakwasibwa obukita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam olw'okulungamya abantu kuteba n'awangala mu nsi omaze kati nze kantandikira uwokomi butyabo wanawangala mu nsi ekitabo ekyo almatlu kisomebwa المكتوب في المصاحف شاو عندكي ومقرآن مبتابو المتعبد بتلاوته وكسو مفنة امبيرا نيقو وقامي كتابو نيقو قرآن سي كتابو قرآن بقامو بيا الله كلام الله المنزل على نبينا بقامو بيا الله قرآن سي كتابو بقامو بيا الله نقب ياو عندكي ومكتابو كتابو يجو كسو مبوا نواشو تفنيو كابونيرو Nenda maso sebo. Chibuza ichilana. Kumuruta. Chigenda wa muruta. Mugana wafe muruta waso. Mkusaba uberenga obulira abatuuliriza. Surachi esoka mu Qur'ani. Ila surachi esembayo. Sura esoka mu Qur'ani. Mubuwandi ki mu oda. Mu oda. Sura tarifatika. Sura esembayo mu Qur'ani. Ye suratul nas ekibuzo kibamu aganaga ademo akiterezero mututegere ansa ya gamba sura soka mu Qur'an suratul Fatiha ne sura sembayo mu Qur'an suratul nas mubonero buta arwani barakallahu fi atogamba nze namuluisha bagamba atakulekera tomulekera ennyanja ekutomira agamba nti tuwe amannya g'abataata ba halifa abadda mu bigere by'omubaka sallallahu alaihi wasallama abana bataata baabwe chikuyinze ukiba chikuyinze ubonero tubasi tubwerekera era singa aba batula babandi babasobola okuba esimu bibadi sobodde okubeeranga oba oli awo bewangulira omudidi ogubadde ku kibuuzo ekyo naye kale bukiba kiganye awo twanguwa mangu nnyo tetugenda ku mukulu ono alabika nga ye mweteefuteefu okwanukula ekibuuzo ekiddako oli mweteefuteefu seka situjja ku lwagambye nti ronda omu ku bano omutubuulireko akabuuzi katonotunoka kataweza ddakiika omu ku bano asooka ye musabuno umayiri owookubiri hambara kinyize seka kikuyinze subhana malikul kudus tubawuliranganako nawulirako wawulirako Naye sibyo. Naye tojukira ni wamulira. Okiwuli ndomusajja ayogera mazima. Naba atayagala kumalawo nsonga. Muwechira. Okutamala budde bokufunulire nnyo ndaba olimu ekifananyi kyo wa Sheikh. Tusomere Sayyidul Istighfar. Kabaka we dua. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani. Akade siwe kakusalideko ulia ina taima Sayyidul Istighfar kabaka wukusaba akulemye tuchireke echo tuchireke ngende kumalara chibuza chechisemba echo Nabi sallallahu alayhi wa sallam Allah subhanahu wa ta'ala uchimanyi bulonji nti banabi bonabe ya wele zabali basajja wachite kwa aliko mkazi abakazi wote basobola bwa nabi
Allah jalla jalaluhu mu Qur'an songa sal ya tuwa ya gaba mu Qur'an ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisaa ti abasajja bibali bibasukuru zibba ku bachi sekandi sizo zabadde 13 ekyo kubiri abachala kituke kiseera nga waliwo embere tabetagisa nga tebina bulungi wupu songa bannabbi lubeerira baalinga batukuvu ekyali sembyeyo bamaama okubawa ekitiibwa omulimu gw'obunnabbi gwali gwakulwana nnyo embeera z'abakyala tebazisobola kansuubire nti obadde toteeba naye obubonero tomuwaayo wadde n'akamu ekibuuzo ekyo tutera okubeera nga tukyesigaliza tujja kubeera nga tukyeyambisa mu maaso kaawo naye tujja kinyonyola biidhinillahi taala kakati nze kamwanguye empagi z'ekigambo la ilaha illallah zoba otuwa sika kidde empagi z'ekigambo la ilaha illallah ndowooza eriyemu yeriwa kukkiriza era ekyo kiganye tukyesigalize tugenze ku muluta wasa muluta eno aya esinga obuzito n'okutamwa shaitaani mu sura eyitibwa Al-Fatiha. Shaitaani tejagala era kiganye, bwe kiba kiganye muwe ekisembayo muluta okusiiba kyeki okusiiba kwe kusiiba nga tolina tolina kyoteeka mu kamwa okuva ku makya mamba weesala paka enjuba weegwe oba osiibye. Nze ngamba nti okusiiba kitegeeza omuntu obutalya okwerekereza okulya okwerekereza okunywa okwerekereza obuteetaba mu nsonga z'abakyala obutegatta mu nsonga z'obufumbo ne mukyalawo n'ebirala byonna ebisiibulula okuviira ddala ku mambya paka enjuba lwegwa na kigendererwa kya kusinza Allah subhanahu wa ta'ala. Buli asiiba enjala tekitegeeza nti aba asiibye, alina okubeera n'ekigendererwa ekikola ekisinza. Tofunyewo kabonero abasajja bano babadde banukuzi balungi so nga ate n'abatulaba balabi balungi, tubeebaza olw'okubeera nga mutulabye, olw'okubeera nti obudde bwe butera tuliira empinga. Waliwo ekigambo ky'oyinza obbagamba kiriwa oli ayinayo ekibuuzo kimu nsuubira okusinziira ku mukulu nanyini gundi awandiika nja kubuuzayo ekibuuzo kimu. Nabbi sallallahu alaihi wasallam yazaalibwa omwaka baguyita gwanjovu, oluza lwaki baguyita bwe batyo? Omwaka kiguba guyitibwa ogwenjovu waliwo omusajja eyali mu Habash eyategeka ejje bajje balumbe Kaaba bagimenyewo naye ng'ejje eryo lyasinga kubeera mu njovu, lyalimu enjovu nga bazze kumenyawo Kaaba. Mubonero butaano omusajja yaliwo mu Habash bannange ebiwoma bijje biggwa byokya, omuganda bw'agamba tubeeyanzizza nnyo abazze okubeera nti mwanukula ebibuuzo mu pulogulaamu yaffe eno, so nga ate nammwe abatulaba mukola omulimu munene nnyo ogw'okutulaba ng'ate bwe muyiga obusiraamu bwammwe. Tubagaliza Daaku ennungi era nga mu kiseera kye kimu ne mu mbeera y'emu ne ku mukutu gaggadde gwe gumu guno ogwabukedde enkya insha Allah tugenda kuba twambalagana bukanzu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ali kubukede TV mwebali nyo mwebali kubera kubibuzo byaffe nga tuli wano ne bashe n'abayizi baffe. Ekiseera kino njagala kubategeeza nti programu eno bannaffe abatuyambako bayitibwa banana Shoppers Point abasangibwa ku kizimbe kya JBK Plaza eduuka F9 genda ebakuwe amakanzu ngoye z'abakyala hijabs ebintu bwe biti bikwatagana n'ekisiibu n'obusiraamu. Mpozi ojja kuba kubira ku simu 0772 885 0 8 7
oba note musanvu musanvu bili munana musanvu note satunya musanvu ogendeyo bakuwe shariyaz amakanzu nebirala mpozi tu saba mwena mwe abagalu kututeka mkusente banayi mediseba gala hajibie muke mwena mujie muteke mprogrami usilamu eno sente chobo osokolo kola agena musimu yoo sindikilo bubaka otekewe chigambo dawa olekewe wakabanga utubuli lecho osokolo kola osindikeko munana satu satu munana ubaka tuja bufuna oluvanyuma tukudire mpozi njagadu bategeza mwena manyimu agalu kumanyabichi ebivude mkulonda ngira omukimanyi okulonda kwa lero ngabo tulabye tubadene mu tawaswa tubira ne Umar Balaba ne Sadati Kigozi mu kisera kino njagalo bategeza nti abantu babiri betusigaza omwavaako Sadati Kigozi afunye obubonero 10 ne Umar Balaba afunye obubonero 10 mu tawaswa afunye butano ngiro uyo yavuddeko umurundi ogujja tujja kuba nti twetaaga okulaba Umar Balaba ne Sadati Kigozi mubere bulungi mweraba assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum assalamu wa rahmatullahi bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين